Ebyawandiikibwa byoleka emyoyo gitwabulira bwe twebaka. Gy'otamanyi gy'otatuuka nga gyo gituuka. Abalamu n'abaafa gibasisinkana, oluusi nga ne bye tulaba tetusobola kubinnyonnyola. Mu butuufu okwebaka kuba kufa. Ewaffe si kirungi kunyumya bye walabye ng'ofudde, wabula bino ndi wa kubibagamba kuba nabadde mbakiikiridde. Olutuula lwabadde gali kwoleka aba bulijjo, bannabyabufuzi ne bannaddiini tebaalutumidde. Olw'obungi bwaffe twerondobyemu abanaakiikirira abasigadde. Abeegwanyiza mu bangi twesowodde. Nze, Kyagulanyi, Kaguta ne munnaddiini gwe saategedde. Abalondesa ffe be baalangiridde okwaniriza abagenyi wabula gye bava tetwategedde. Wakati nga tuli mu ddene nga twolekera okwaniriza abanene, Kyagulanyi ne Kaguta ekiteeso baaleese kimu mbu twerondemu nate omukulu omu. Munnaddiini ky'atakkiriza n'akamu. Akatayi tekaayise nga ku bagenyi kwe tukuba. Yadde twabadde tubeetegekedde bulungi ddala naye ate bo babadde batwetegekedde okukira. Twesunze okubalambuza Uganda ekkula wabula baakatutemye nti omutimbagano gwabalaga bwe yakula. Baatusiimye nnyo olw'enkulaakulana gye baalabye. Baatusiimye entobazi okuzisikiza ggoloofa, ensozi okuzimementula, okubeera abayiiya ebibira ne tubisikiza amasamba, obutaba balovu emirimu abagwira ne tubasoosowaza. Abantu bali mbutuufu twabasanyudde olw'okubeera n'obwongo obukwata amangu. Ne tukoppa empisa yaabwe abaatusooka okugunjuka, ebyafaayo byabwe ne tubisoma okubasinga, n'okubeesiga ne batutaputira eddembe ly'obuntu. Baatusabye bye twetaaga okutukolera, okutulambuza ensi eno kye twasabye teri kirala. Mu London, Paris, California twatuuse tunekaanekanye bulala. Ensimbi ez'okwemiisa baatuwadde mu bungi ddala. Twalidde show siteegi twabadde kuzituuka mu bwengula. Ho! Essanyu ddyo twabadde na lya mwoki wa gonja. Baatusabye enkolagana tugizze buggya batukulaakulanyize ewaffe wafaanane gye baatulambuzza. Ebiwandiiko baabiggyeeyo emikono tuyiweko. Baatusuubizza okutuwa ggoloofa n'abaffe basomere bbule. Bwe twawulidde ebyo emikono nga tuyiwako, tumanya luvannyuma nti Uganda tugitunze mu biwayi ne be twakiikiridde kubawaayo mu buddu. Wabula gwe sijjukira yatugumizza mu bwangu. Ggoloofa n'abaffe okusomera ebbule mu bagunjufu si kya kuwena. Yakkaatirizza nga be tukiikiridde bw'abategeera okutukira. Mbu mmwe ku ssente mufiirawo ne bye mwatutumye teri anajjukira. Mujja kutusinza n'ensobi ze tukoze temuuzifeeko. Ate oba n'amannya gaffe mujja kugasinza, abaana baffe n'abazzukulu mubatiitiibye. Ssente twabawadde mwasavuwadde, yadde zabadde tezibatuusa ku ssabbiiti mmwe mwasanyuse ffe obutabeerabira. Wabula abataafunye be baasomodde ebyama nga bwe twatunze mmwe n'ensi yammwe. Ty amaanyi ga ssente mwatuwolerezza nga bwe tuli abantu balamu era abali boogeza nsaalwa kuba tebaasobola kufuna mukisa bo kubakiikirira. Era mwasazeewo mu buli kimu ffe tubakiikirirenga bwe tukoowanga abaana baffe batandikirenga awo. Tuba tukyekulisaayo nnyo nnyini nga bakatutema nti ensimbi ze baatuwadde nga bwe tuli ab'okuzisasulira. Nabadde nkyebuuza zinaasasulwa zitya, laba Sseggwanga bw'akookolima n'anzigya mu kirooto. Wabula obwedda mbigattagatta naye tebigatta olw'okubalyamu olukwe. Leka kugamba nti kyabadde kirooto mwanattu ebimu bituukirira. Era kwe kutambula nga mpunise omutwe mu buswavu obw'ekitalo. Baganda bange syagala na kubatunuulira. Tusobola okunenya abagenyi abo, naye amazima essira twali litadde mu kwetereeza.